Enkalu nate zizze mbuto kunonye wukongo vule. Ngebiwa ye video kuye cheka tonga. Echekule mbedo mlode haji sarongi asiru kwago. Wamune cheda jena akumbi echekule mbe Patrick Boya Muriati. Nenaithe nanda ya mafabi ngebechi wa cheka tonga. Batake sensi nika unda wakula batani sibe chibina cha FDC. Okusawo kutabaganya njuyi zombiriri. Choko mwagazi wa chibina cha FDC John Chikonyogo. Ategeza nga batamanyi kunsinkana eno kubanga bonga batani sibe chibina kino. Tebayitiddwa. Atenze ndi founder member, ni mkututebuka na founder member. Tetunabi ulira kwa founder member chiba isi tetumanyi. Niendo zeba na Uganda waini demwe tumiwani ilafena. Okula bibagala. Bibako labio nasi ganti bitu kuatako. Bibako bitu kuatako, freedom ni tudani tuwa ulira. Onagama nti bote ba inabuzibu ni wanawa beka tonga. Elewa liye kuwa mchifuwa ni wako maweka. Beja gifu kuwa sadaki ya sadume wente. Oba yungo Luganda obulungi. Tusubira baganda baffe bajja kuba mutima ngo budde bwawedde kuba okutambula eno neri bakomeweka. Era tubasuubiza tujja kusala ennume yaffe singa obusava tujoche tujirie nga tujaguza bannaffe okumaweka. Naye bakiwandika mu Bible nti omwana yali azaaye bwe yakomawo waka n'azaawuka taata yajja ennume singa obusava n'agisala. Kikonyogo era ategeeza ng'ekibiina bwe kigenda okutwala abakulembeze abalondebwa mu kutendeka okw'enjawulo nga bakutandika n'ab'olukiiko olufuzi oba abalala bagoberere. Ono ayongeddeko ng'abakulembeze bano bagenda okusindika mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakuyege mu ngeri y'okuzza obuwagizi bw'ekibiina wamu n'okunyiza bannakwati ya bbendya mu kalulu ka 2026 kabindabinda. Tekebwa okwo kujja kubaawo mu bwangu nnyo eri nga tutandika n'abakulembeze aba National Executive. Ate oluvannyuma n'aba district bonna bajja kuyitibwa batendekebwe kuba mukimanyi olwedde tulina ettendekero lyaffe lye tuyita academy mu kibiina ya kutendeka abakulembeze bonna ava ku district zonna mu Uganda okulaba engeri gye tunaatambuzaamu ekibiina kyaffe mu ngeri empya ate nga tukakana n'omulembe guno gwe tulimu gw'ebyobufuzi gwe tulimu mu Uganda. Kyekonyega era Parliament okubeera omu ku nsonga z'okuwamba bannayuganda. Nga tebasosodde kibiina kubanga tomanya nabo bandifuuka ng'enkoko y'omutamiivu. Anti lwekeesa lwebala. Olwaliro oyinza ogira banga etakwata kwata olina owaaliyo nensha bajja kukwata owuwo. Ate mukimanyi nyinza okuba ndi wefudisi wano naye ninayo muganda wange oba mwana wa taata wange omutonga wa DP. Waliyo n'aba NRM nga era balina baganda be ba FDC oba banupu balimu NRM naye bajja kukwata muganda wa taata wo muto. Awo jo kutegeerera nti embeera mbi ate nga tulina wokaanya kuba tewakirwanirira nga tekinaku. Mu ngeri emba n'obasereje ly'eggwanga erya UPDF okuva e Congo likomewo mu ggwanga likuma obutebenkevu oluvannyuma lw'abayeekera ba ADF okola obulumbaganyi mu afiya n'abalambuzi babiri ne munnayuganda omu yali abavuga. Tetujja kusanyuka nnyo nga Congo ye eyina emirembe naye ng'ate waffe mu Uganda obusajja budduka eri ate ezayire ne mukoma mu Uganda ate ne butta abantu. Ndendoza sokwa bakume nsalo zaffe balokati bagende bayongere mu Congo tuyambe Congo nenga tumaze kweyamba tesijja tuyisa bulungi okulaba nti ate batulumbe waffe abalambuzi bafudde abaana baffe bakafa bangi nnyo wano nga 48 okusoba. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukulumu.